banango mwana ze simu inako buzibu chechi soka nalimba wa omaitu atago kuwa community chechi tufu eh kitufu baba we chikolo chikoledwa nga te kitulaze kifananya bukirunji tuchogerako nenga nze ngo muwala simu inako chi buzibu. Problem actually chenja gala kwe kumuyamba simanyi ku ground zichi kwensobola kuatira mukazi wange muvuge ze mwenyine mutware mu nyumba y'omusajja omulala nga n'ekikolwa ekigenda okumukolwako nkimanyi bulungi kyali tekijja kwapenina mu message wano omukulu akugamba oli yamuwerezanga n'ebikulu nkuba mwaka fana nyao manyo kufumitiriza kintu kikulu yes njagala ofumitirize okutte maama w'abaana omutadde mu motoka omuvuzo mutute w'omusajja nawe otudde bakuletedde ne kajuisi okanywedde oli bwagaba ndi owaye mukwano nga blaza atudde wali ebbali naye emitwe gino oba tegibaluma nze bw'okwatanga ne boyfriend one muteesa mugende mbatwale gw'omusajja nga weeyise tyono bulaza wange ono abasajja abajozi nkatandikirawo mudiiro negukutujja negukutujja mukeno ndi ku mikolo bulaza olaba bwentambuza ekyuma oliko mukutu gwa Uganda byogere yonajo sinzira okubatenga otugoberera nkubizo subscribing o sharing o commenting asakono kuinso mukutu gwa Uganda byogere atugamba tuna mu buli mbere yokwana siga tya kuza kubo muri ansonga sakono kuemboze sali za bulijo nze kakalaamu de answer athali ku camera eranga tuli ku UPRS Uganda performing wise society osinzira okubatenga tuwaya waya mu ensongo na ku lwalero kitongole kigeza ko kubatenga kikuyamba gwe nabitoni okubatenga ofuna mu mwecho kyogeza ko kubatenga okolerere banga lyonna nikasinga gakuweddeyo solo kubate ngo jaroganti bane naliko muyimbi lebintu yango babitwala ko ebiti muntase mukwate yokane kano nasolo kubate bakuyamba mpulampula basenga ano masagari ye simbe bukoto osolo kubate ngo ja no batukiyale bakubulira ebisinga o Calvin Kayanja migratsi oba olina kaliko ga senno to human traffic yes aha omulamu wako egwa kukugira abantu butakukusibwa yes omai waluwa kati engombe eliwo enti ndi nantabulirirwa asabala wa bumba agenda Dubai ku visit visa engombo twajichusiza nantabulirirwa agenda Dubai ku visit visa ninda ko nino mwana yapereza message yako bidde jjo nabade ngenda ku mpeo akawungeze nemugamba soko ninde ko jja kunkubira koko ekiro nemuga ampereza after yapereza message nangamba tata madde nsaba wakili ogere ko bogeze nange kire Dubai kintabuseko anti chenkugamba kati nantabulirirwa agenda Dubai ku visit visa mbo agenze kuone nenyeza muliro chiri eri chitokota babatika ngabona atika emigugu ku motoka ayira abantu batunde bintu byabwe bali very disappointed emirimu tebaji sanga yo bayingide bwa malaya ogenda kulaba emirambo gya bana Uganda Dubai yao ngabafa lwa stress lwa kubaba lwa kugendera ku visit visa kunonya milimu nantabulirirwa yingire Dubai ku visit visa ja kutubulira eye mputu egenda kubagwa mukuba tubabulirira wano era we kibera genda mu company nonyo muri mukola interview ofune visa chechi kutwale Dubai ku visit visa mugenone wenonyezi mugende wenonyezi omulimu bwa kubula wano gende ku mawanga okay kata jawe deyo kata tuina contract interviews zigwa lwa kutano maya bantu tubagamba ninane binala byao ku social media ya yake badengende kugamba nga bagamba nti Calvin taina ayo milimu twaliyo visa ya miezi mukaga nga lwachi teliyo on record twatwala ba bus drivers bameka abantu abali ekkata ate mwandivuddeyo nnyo ne mujungulula ne mutegeeza abantu waliwo abantu abakifula nti kyabuferefe abantu abali legit bwe tuvaayo tulaga abantu akube tufu oli naye kwatagana n'abafere banene bagamba kino tukivunze bwetu ti tufuna abantu tulese contract za World Cup meka wano bavubuka bameka abali ekkata nga bavuga bus ezo mwabavubuka abali ekkata temuzivuga contract za mweza banga kisimu akagumu so kata bwebeina eokstinga World Cup jisubire nti egenda kubeera ne pressure y'abagenyi nga wano Uganda bwetubeera n'abagenyi bagambe hotel zawede batanisa kati kunonya goli kitenti sikati aha kati mpandi kankubulire kino
nga wano Uganda bwe tubera nga tugenda tege kakalulu nebali ku routinga ya abantu abo simayi bano ba crime preventer simayi bano bachi twaina wano ngatabagenda bera we banga lyonna kati babuze ko ba crime preventer bachi aine minimu mu Uganda leda. So bwe tugamba nti kata ina project ya miezi mukaga tukulimba kati waliona kino Uganda wano yali egenda ku hostinga Commonwealth programs kwini wa Bungereza ngajja wano tetwazimba na ma hoteli. Gende entebe wali teri yoko mwani warazi wa hotelu, teziri hiyo, ne bazi menya. Nete bazi zimba papasile wa pressure ya queen ya jawano. So ne kata mwechiri, otunuli labana wibate kangwane Uganda, papa, javera, makube, minimuja kwawe, na mwechigendo bere kata. Ezo short contract zeziri, temu mabana mwechansi. Butuwa tukulese, walu wabata ina iniputi, chirina chisi zireri, hebi yotebiri yo. Kata teina basi. Edeba yo. Contract ya bus tu wakajimaliza, tu watu wala balenzi Rusavu! Rusavu, edani nabaitila wa nimba gabu waboso bolo vuga bus, osobolo kuvuga taxi. Walwa ni ubi wange ya ino kuenda. Yene yeko ni wiechi ya. Yene afuna visa na ticket na agama ze sija gendo. Neba vubu kaba mekabe tuwate kakunyonyi. Muveyo mjulirewe kuyamba abantu wabalaro, maitu kozo burunje ya abantu, neba sirikavu sirisi ye problem. Omugezi omu ya gamba, banabagere nyo sibe batufu. Na ye bogera olw'okuba nti mwe abamanyi ekituufu mukoze eki musirise. Kati mwe baganda bange abali ekkata ng'okimanyi bulungi oli ku contract ya mwaka gumu. Banno bagambe nti nze kyantwaza ku mwaka ogumu kubanga nalina okuyiga amakubo naye bakirina balina okujja bakola emyezi mukaaga tugenda na kubeera ne contract ez'emyezi esatu. Abantu bagende bakole. Miezi esatu zikujako chenga to inacho utademu. Kale, biboganika nacho ether product banakamba kwa kuzigula bili sukari pressure houses basangiba kwa access building baga red doctor senji basinzira kupatenga kujanjaba. Oba ina ebizibu ebyenjawulo oba obulwadde bugeza kubata kutawanya mu ange yenjawulo sero kupatenga mutukiri ako ali ku opposite hotel of Sodovaro. Nomukubira ko kunambira wasu screen yawe bintu sero kwata bigata bulungi nyo. Akanyanya pawn shop store bano batunda ebintu ebya USD abango yagala kupatenga okweza ku bintu ebiri original ne wakubadde nga bikozeseeko kuva mu gwanga lya America babirese biri wali eri Kanyanya kuna Master Road okulirana Kanyanya police post yao so kwate kuba kunambira wasu screen yao noyogera nabo obanga wetaga devices so kwatenge ku connectinga ku TV banga tsi ya smart nga wetaga kupatenga jifula smart ibajirese bu device obabulese ba mitwala biri bokabokose kwate kuba kunambira wasu screen yao abintuweso kwa tabiga tampula mpula kujukiza koku Sheik Haji Akari Mukisa alomba duwa sangu wa saidi zeka jansi usilo kwa tengo mnonyi yako kunambiri wa sasa spini wabira honga walwe bitagata mlonji usilo kwa tengo mnonyi yako saidi zao mpula mpula abintuweso kwa tabiyo kula vyo kabyoka kujukiza koku Club 7 and X webusika wantuwe busika hao Club ya feo weri usilo kwa tengo ina stress zino kwa tengo mbole azikuta wanya mpula mpula teka mbute sao tuputa ukulukute paka busika. Usilo kuwa tengo funa kupatingeko kwa away from home. Usilo kuwa tengo digida mpola mpola. South Africa nyongeda kujukiza vujukiza anti show baji postponed nzo kuwa nakuzo mwezi nga vili musambu mwezi ogwo munana negena kuna kuzo mwezi nga 15 mwezi ogwo 10 muyimbi yafuna obutakanya ne management ye nasalawo na gamba abategesi nti bamwongere yo ko time agira yes sitting ala ni management ya management mpya jagenda ofuna paka ngina kuzo mwezi 15 bone bachikiriza ba SN Powers sakone DJ Classcom ne bakiriza anti shoka baji postponing so bwe chitewe chiri atana bachitegera yasigaddewo mu kifo kyekimu ku Copan Mix Launch Mrand Bago kuingira era sende ze zimrand bisatu rand bitano rand ne VIP table VIP 15 so awechiri wechinzo kupata nga kigwera mpola mpola tat wetwakomekereza wiki ewedde nga tuli kubaana baffe omwali Joey omuli Yvonne ne omuli Dr. Cephco munyini taata w'abaana bambya omuwalo ne batamuwa mukisa kweyogerako nga ye omuwalo no Yvonne aladhani Joey omuwalo omweru oyo nga wali okomplaininga nnyo obutafukamira kana ne katafukamira tekakola ki nakalabyeko bambi nga kavaayo nga kalajjana nga kagamba singa kiba kisoboka Cephco akeesonyiwe akajye mu mboozi ye bangambye omwana yagenze to depression mbu yagenze paka mu ddwaliro olw'ebigambo ebingi ebimulika ebimwetololako obaoliawo nga n'emyaka gye tegimufevali nga kubate nga addamu ono atakingo onaakola bwati akola bwati
Sewa mukama wangi. Biyona biyata anikila uo. Luwachi tosonyiwa mwana. Nogeza kukuwa tengo teka yu mwana vimu depression. Anti katika nkubuli lechini. Banda ango mwana zisimu inako buzimu. Chechisoka. Nalimba wa omaitu wata agokuwa community. Chechitufu. Chitufu. Baba we chikore chikore duanga. Chechitulaza chifana nyipuchirunji. Tuchogela ko. Nenga anze ungo mwala simu inako uchi. Buzimu. Problem. Actual change agala kwe kumuyamba. Abana abo ku myaka gye balina ne future wajeraga bye bakola mu kaseera kano si bye balina okukola okitegedde obeera otya ne boyfriend ng'asobola okutemba eyo kutwala ew'omusajja omulala nze fulufiga yasooka naŋŋamba kankubulire kino fulufiga yaŋŋamba nga tuline kusaasi nti Cephco oyo atembeeya bukyala bwe eri abasajja ne nkiwakanya ne nsirika ninde sitole ya Cephco yes. Naye ate bwe twali naawe nze ne Cephco ne mukazi we n'anyumya sitole ndi omusajja bw'atuweereza message bwe mutuddamu simanyi ku ground ziki kwe nsobola kukwatira mukazi wange muvuge nze mwennyini mutwale mu nyumba y'omusajja omulala nga n'ekikolwa ekigenda okumukolwako nkimanyi bulungi kyali tekijja kwapenina mu message wano omukulu akugamba oli yamuweerezanga n'ebikulu ositegedde ate teyabyogera nga tuli babiri allegations nenda sema allegations yayogera bamugamba approving allegations ze approving so si yo musajja bw'aba ayogera kugamba yawe mulanga ne mukyala wange kati yali amutute mukola ki yali amutute mukola yoki mbulira yali amutute kola yoki na hii omusajja mwana mkazuo. Omuntu ina kulietinge mikwano. Teni hiyo mikwano buwe gutio nti muna ange jangu nebala gane beyi. Ah, beyi tevatu kawo. Cephco, tubuli no tunda bachala bo. Tevatu kawo kubeyi. Kankubuli ya no nya groundizi chikuwe nsobolo yimi lila no mwagaru wa wangi. Mama wabana, mutuwale omusajja omulala. Tukane mudiro nkajare. Na hiyo mbubuka mwemu mani. Nema vuka wa manjira. Sema nye kugroundi zichi. Kuba mwaka wana nyao. Manyo kufumi itiliza chintu chikuru. Yes. Njagaro fumi itilize. Okute mama wabana. Omutade momotoka. Omuvuzo omutute omusajja. Na otute. Bakulete dene kajuisi. Okanywete. Olibu agama ndio wai. Mkwano. Nga blaza atude wali mbali. Tayemi tujino. Omate jimaruma. Nekwe, emitwe jino tejiru mababubu kabo. Nga blaza atunde wali. Nga wefu de blaza otia. Oshisekedi? Mpulira. Ne, katika mbuze, mutu ula mutia ne mutese ganya. Ne muka ande, tugende yo. Shikesa, muli mukazi, amukwana guo gende lako ero musindika yo. Katinja gala kwa uvini kutine chintu. Abantu wa singa tewa naba chitegira bulungu. Wali wa sikande indalijia. Ngeyo, yoyo tujivudeko. Eya Cephco ne Sheik Umar nti baagala kwesiba Sheik Umar bw'atwala nono bw'atwala bwe bagenda twetonere ku polisi bwe bavaayo webeesanga ku power king ati katika nkubulire kino kyekigera mu maaso Sheik Umar one yale mukulu mainze nkugamba alali tonsibya nedda Cephco kuba twandi mubaze ng'omuntu omukulu naye yandibadde mu by'okutracking abantu Ah. Kozi chuchiswaza mtu wa mkuru nge chitibwa. Kozi Sheik Umar kuvayo kwa admitting kwa admitting zinti haka wala chitufu nakaite wange. Chima le chitibwa chikuwa kutaka. Nechikirira. Iye katugambe kwa atali musirikale nti uliwa polisi. Waliole itaka acheo. Anti yamba polisi na yeku yamba. Nenda sabo. Kulepo chiku kapasito chi. Toyu wa chitibwa mbo yamba polisi. Polisi ina kapasito kolo mulimuguayo. Oshikede. Zinozo na allegation yezi jazivayo. Erasi inga Cephco mugezi. Nga Sheik Umar ya inaba mutambuli lako. Akakawala bandika wa desente. Sheik Umar yandi bademonda. Tobe ranga mukatembo yo. Mwa sente na akula china te migambo. Ate tu. Omanyiba mekabe basibye wano. Amazimagalu awe ne gamani. Kati katika nkubulire. Ate era Sheik Umar namulabye. Ngabalata. Nze. Buza basegirinya abali ewa. Mukomera. Buza basegirinya abali mukomera. Abantu abo bogamba nti bali mukomera oli musanyufu bwote. Kawo nti gwa. Bali mukomera lwa nsonga zomanya nti balonde bwebyalo. Balonde bwebyalo nebyalo. Atene nsisi nsanyufu kubanga anti ya babaka babwe badi mukomera. So toyi nza kuvayo kujajja tano kudalira bantu kumbera bwetu. Na ye ngera bwe bali yo ku nsonga zonga kuboga anti je bali kubanga gwe achilinda mu mukono.
waliwo omuntu asobola okuteeka omukono mu mwana oyo gwe kuba wa sekomaru yard meetings omaibye emisango bino bizibu nnyo ye yard meetings n'agamba kituufu omuwala namuyita nenkaweereza sente ne bajja paka mu nyumba wange omusajja mutuufu gamanze we naviirawo simanyi kyaliwo akakawalo kawa sente mmeka Nebuka simbule mitwale. I'm not sure. Negukutujje mukeno ndi ku mikoro blazo leba bwetambuze chuma zembabuli na mujoga joga nekoli leta muchala we wange katiga no leta muchala we wange kwa kwa blazo leba yekola chinjo no blaza ono blaza wange ngoli bawe ntandikira we mikoro Nika bulazo na kwe tabuzesho. Nika baku wakajanja, nika baku wakabasituza, nika batu waza bachalaba mwe kumasaji. Alage. Toma nika janja katu waza musajja kumusajja mune. Kurete domo kazi. Na mukazi uwa wasuze na ye. Riyale. Nebu ze mitwejo jamwete. Sefu kumutote kukuruma. Baite baina chema genda kola. Ate otunulira. Agenda yabwe yalichi. Temu ina sente. Amsaji akugamba mboto kamali milioni 5 tu yachigango no kulira. Nogenda ne milioni 5 ngaziri wano. Ti yachikugamba ngaziri wano. Ngaziri wano. No twala mukazi wano. Katika nkubuze musaji agamba nti otunde dagali ya manyige nanga. Echikwenjeze sa musaji mukazi woku basaji chichi. Era na ina chagenda mukola ko kubono ya akira. Teri musaji amaliriza milimu anyiza kusitula mukazi wo mutwa. Kuba kankubulire. Bo era akabonero ko butamala ako. Kwe kutandika okusambira mukyala we mipira anti mutula na why nawe wenyewe tolina chonkolera lwaki lwaki tontwale no katika nkubulire kale seke Umar wainzo kuba yali mu byakwata Cephco nisinga yali mu byaddala kubanga olaba bachikola ne kuoyo werinya ekitegeeza banji be bachikoze ko nga tokola ki nga tomanyi kubanga singa yali mu byaddala Mpira tegwandi wede. Ati angeli jiagenze no mera ali achimaya alishuwa ti wali chigena bela u. Ati kankubule. Ati ani batende bya kunywa bebake. Ati bulaza bulaza nachi bwetu ti bwetu kola. Oganti bulaza. Bulaza. Bulaza waze. Aina wakoma no kola chi. Uliriza buruji sitole za sefugeza. Ezaso kapa kusino. Agamba nti nze nadda yoko ne wa. Ne wabweru. Ne wabweru. Atepo sister wona amulondoma. Hivye tuje tuogera ku. Ushitagera. So mumbere yoyo na. Echitufu chenyini. Tueta agatu ebuze. Cephco kukapasite chikuwa atembeza bachi arabe. Gutu izo kuda ungovu kaba nubaino muzanyo gwebaza. Nyezo maize ndiri ya listi. Cephco mukwano gwange na mujja mukomera na yate nino kumusamula ini entufu. Tugenda kukira tuzala abana abawala na fencha na abalenzi. Nechi na ulikika chitianga muwala o. Omusajja kwa guoma nyiti yebawa amukute amutute kumusajja jomulala. Neze kankubuli neze kumujozi wange Kayanja. Hey. Kayanja kujogo liange. Ena nempereza mukazi wa message mubereyo muanda kava. Gwada muno uzungana yenti ojana ye mikoro njitandikira mudiro. Hati oja tulaganye. Tupukwado jangu. Na ye, ensongeno, nomanyi waluwa omvubu kawa mita gwenda wa. Simaye Godfather. Ne Godfather amba situla Cephco. Amutu walile Sheik Umaru. Bagende batese. Sheik Umaru afune. Yasoka fuma motoka ya mwana. Uluvanyi majitula mwa mtu wala kupolisi nasa. Mbu Sheik Umaru wala kako na akapale. Ako mwana mbu wakapale wakaline ili kubuni. Kupolisi. Kupolisi emale gamba. Nti ya na akapale kako mkatuale. Hebi itu ya mtivina mmakulu mgele mbitese zini. Ati katika nkubuli le. China chintu singa chalimo interest yentufu. Sheik Umaru wali gumusuna. Sisono, Cephco. Tenga kumusunila wa. Cephco, kubanga, Sheik Umaru yandi badene defensive muyoka. Nchechitufo muwala tuwa kiliziganya messages ezino.
Ushitegede, nefe mpabuli kechifane nechisigala honti mwakili ziganya, mikolo nejikola chi. Nijigena mbasu. Na masu, kozo mwala soboro kuvayo, na kugamba burunji, ntiseke Umaru. Ichitufu che njini, nga Cephco ya gandu, janku wato, gani lawa. Ushitegede. Mwala na ayogira. Ii, mwala buka gamba ntiseke Umaru, janku wato, gani lawa. Kuwa mwala gamba wafuna na anges, time. Muganda wange, muganzi wange. Kukapasite chii kwa olina Muganda wo. Na ya umana na mula biyako kuinterview mji yako zine ni Anderson Iruze. Na nga gamba nti asaba Cephco umusaji yona limemuta taganyari nyari amuleke. Ati katika nkubuli le, atebi sede visi inga mwini mwaba wala beba matida. Iye, fetuwa ine ngombe dabatu nyumiza akagero, ntio mularu ya veri na kuato mukazi. Chalo chiba chijo muta asa, naga banda mumureke, mumureke. Omularu, nga ina guakuti. Nabuga mumureke, mumureke, naba amoti baza nyamu wakaza nyaku. Mumureke, mchireke, mchireke, shikidi. Nga ya matidi. Kati mumbele yu wali wa mkazi wa matidi da. Ate gamba buli doja kutwala mkazi we wa msaja mutwale. Zakaola bambi nakalabia na hivya Cephco tekagala kubima nyaka. Haa, neda wazi, mga wabalabia nga mangeze wakathani kutuasira mkwa nungu wa tutetoki. Bali mbizi menzo, Cephco, laba atwala wa mkazi wa msaja mune. Bwazula nti wano waliwe senta inza nukule tila jajawe. Nalina isi mwala kisesi na ngamba nchi wimwana alimukuno nyachichi didako. Na wa polishi inga ngabu agama jala polishi inga. Azanya akola china akola chiri akola chiri inga wano nyachichi didako. Do you believe it? One, anti scandals nyinjo mula kupa wakigi isi manya line sheke umalu isi manya mulaba wa everywhere mulaba anga. Kankubuli lechino. E inzo kubange baddeo. Diba wafuka ba TikTok teba inachi didako. Shitegede, kubanga taina cheyali. Shitegede. Anti agamba dokita sebo, wala kukugira wa dokita. Tell you dokita, mera buati. Mze na mula ba ne ibula angali mwenye nula wa dokita buje buva. Era ne ibula ya baya kakasiza. Dokita chia manyinte guanga lili mwavu rwadde, noga anti kaperekereko mkazi wange kunume. Si dokita wakujanja, dokita wakujanja wakanikeyo. Wakulaba embera achi, ya sikani mweri mu, embera achi, chine shimaye chuma, chikola buwe chichiri mu. Ye dokita wali, wa dokita wu, si wakuba piso. Evita mobisa la. Katika kumuli le, tukenda kutula, tukumaba mumo busajja, zen kumuli le. Tetumanyi mkapasite chiku osinzi, loga enti omwana wabe, otuwale mkazi woku nume. Nzikirizi ganya na chino? Omukazi ba mkwanye totegede. Kalo vitege dogambi mkwano tunonya future. Na ye, genda noli uruwa future. Nzi munda inchakula chi? Nchei ya. Munda no mkubida pasi no mulekero gulamu. Munda yetuwe subiza na ye. Chitufuja njaruwa kutukirize vito ozo bio. Genda no wale njirova. Mpulira. Ushitegede. Nekwe no ngamba msajia weleza hei mkazi uo guwa muzemu. Where are you? How much do you pay? Baila ya wali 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 mkati gule buwitu. Ochimanyi. Nchi oli wabira msajia nga yagula WhatsApp number. Na jita ya kechifana nchi uo mkazi. Nga yagala transport. Elao tuketa imu weleze ya jekisimu. Abonzikiriziganya nawo bayiya rwambera naye tebatuuka omukazi tatuuka ne tatuuka bakiri batuuka time esemba yo najja kesimu nawe mukojiddeko seka Umar tumubanja bino wamanga tukubanja enkoko sebo esa faba taira che yakola fe baganda ba Cephco tukubanja enkoko kuba mukoya tuka ebizibu ne bimutwala tukubanja enkoko tukubanja omutwa ogende no mutu kubanga mu butufu bwennyini oli amal seka Umaruna aba mutufu wanne yanjulira nti oli muganda wa mwana ate ngamba ki waje wange nentebe mwentu za bakowe bali yiri mwe watula fana tutula mbono mweno double sita ye yatula mweri singo na siri kirira linde che chidako andage ya gendo kaya mga gendo no ne juisi ya tolu jino twale hedi agendo kwa mwono kaya ato wabula mkomu siba nyuma mkomu siba mbuse seka Umaru na yo buongo chikuru nyotu mele na buongo seka Umaru tu yali aga yali agezi na kuchisawi Siri muzo nazi ulirize. Gwe gate mbozi. Gate mbozi. Mukomu sibe maliriza kanya na ye.
Omugenzi ekitufu kyennyini tukkiriziganyiza era kye kikuleese wano sikunonye wammwe. Ne kati omwana wabe ndiyandize waddala. Bakukutte misango gya kalebule tolina future. Omusajja yenna ayinza okukwata omukazi w'omuvuga omutwala ku nnume. Future tewali. But ebbuba lyaddawa. Ebbuba lyaddawa basantu baabanga n'ebbuba omuntu w'oba omwagala. Tuma buwala buli awo babuwononera future babuzanyisa kino babuzanyisa kino. Cephco we wali naye luli. Yakugamba walabamu ekifaananyi ky'okubeera nga yali ayagala yeddinga nnyina n'omuwala omuddugavu yajja naye. Cephco namugamba. Gwe walabamu ekifaananyi ekyo. Tekiriiwo. Kubanga naye yagala nti tebaddingananga. Anti kati labayo Cephco namugamba behind the camera. Namugamba ekituufu kyennyini. Nze Kayanja njagala nnyo abantu abali straight. Sijja waweva maji ntukolaganye ninawe nkuyambyeko ne sijja kugaana kwogera ku nsobi izo kozi njagala nnyobera omuvubuka omulambulu ate naye ndowooza kyayagala aganyobera straight okitegedde ekirala bino byokola si bituufu si bwe birina okukolebwa olina abaana babendi abato n'ebuzo baba abaana tebalina bazadde omwana namugamba muve ono okyali mwana muto bino bye mwereegamu omusajja alina ono alina oli ogenda ku luzinga market ensi yonna emanye imeji yo bweti nti bweri Oshige olwo yitawo kale lero noloza tunasukawo tetugenda kusukawo kulwakatana ensi yange Uganda atakumira mpira abankumire